yamuse n'oli yakoze atya. Twebuuza ebintu bingi, abamu bagamba nti ebibuuzo bingi ne ansanga ntono. Naye twagala okutunuulira Uganda ebadde y'amaanyi nnyo mu kuyambako amawanga gatulinaanye mu kukendeeza mu mbeera etali ey'ebyokwerinda okutereeza amawanga ago. Omuntu ayinza okwebuuza ne kati ky'ekigaanyi wano waffe okuba ng'obaoliawo na buno obumulumulu bukyaliwo. Olunaku olwaleero nnyina afande Bilal Katamba mukulu wange nga tugenda kwogera ku nsonga z'ebyokwerinda. Ku ssaawa ya leero mumujjukira yaliko mu First Division wano nga yagenda maaso n'okuba nti ayogerera First Division eyo ate oluvannyuma yagenda mu ggwanga erya Somalia ate weyava Somalia butereevu kati n'agenda mu ggwanga erya Congo ewali Operation Suja. Tugenda kwogera ku bintu bingi era n'ebibuuzo bye mwampeereza nabyo bingi ngenda kuba mbibuuza olunaku olwaleero naye nga twekuusa ku nsonga y'ebyokwerinda ate n'omuserikale n'omuntu wa bulijjo oboolyawo n'okufuna ku ngeri gye tuyinza okuba nga tutasibwamu embeera yo si nnungi. Afande, nsanyusa okulaba ku Terefayina yaffe. Nange ssebo. Weewaawo. Wange mukiibi nsanyusa nnyo kubanga ozzeemu okunkyaza ku Terefayina wano mazaka bangi nyeka ndoza jigenda mu ebiri okuva nga twasemba okusinkana nga lukyali mu kibuga wano mu Tokola nyaka ndoza gye kulungudde giwera ebiri gisuka mune mu ebiri kati ndoza kuba tugenda okujja mu COVID nga tumaze okusinkana kale banga lyo libadde ligenze liiseewo ndiyanza nnyo okubanga mutuwa omukisa okujja tubanga tunyonyola ensonga ezikwata ku ggwanga era mu by'okwerinda naddala mu UPDF. Wanzi ndi wa UPDF okubanga tuogera ku nsonga bannayuganda balina okubanga bategeera kigenda maaso ku nsonga ezikwata ku butebenkevu bwabwe kuba bwe buvunaanyizibwa bwaffe obwatuweebwa ssemateeka okubanga tukuma bannayuganda. Nga tonaba kugenda Somalia nga tonaba kugenda Congo Operation gy'oyogeddeko gye mwali mukola wano mu kibuga ebiseera ebyo mwatunyonyola mutegeeza nti nno egenderamu kulaba ng'ekibuga kitebenkera ate n'obutujju n'embeera y'obumulumulu bwa bugulupugulupu obwali bugenda maaso okutugomya abantu kinabwo mubusaanyaawo naye kati omuntu bw'alaba nga tuzzeemu kati okuwulira oli yakubye oli n'oli n'amukuba abamu bategeregeka abakubye obaoli awo n'ensonga lwaki naye abamu tetutegeera ki kyekivudde owulya buulizi nti oli bamukubye amasasi. Omuntu ayinza okwebuuza nti mwabivaako bwe mwagenda Katamba bwe ne Kawagga bwe mwava mu First Division wano ne mutulekera ekizibu asibu ekiri Operation eyo yaliwo baagitanga Tokola ojjukira Tokola yalimu amagye ne polisi Operation ekyaliwo tegwangawo fosi tekuba amagye galina bbanga gakenderamu naye nga gakyaliwo gakyakola agakulibwa kano mwesije wali kawempe wali headquarters za Tokola yo gakyaliwo era gakyakolagana ne polisi okulabanga omenyi w'amateeka bumalibwawo mu Kampala n'emiriraano era ndowooza njagala okkirize mu kibi nga teweekubidde omanyi nti oli objective nnyo nti obutabanko bwakendeera mu butuufu obwabeeranga mu communities okuva etwajjira nga tetunnajja paka nga tuzze n'akati ssaawa zino bwakendeera ddala jjukira nti twafunanga abantu tinasana bakubyewo webati tye wano balumbye ekiro ne batta abantu webati batutte ebintu bapakinze motoka ne bamenya ennyumba abantu ne babatema ne batwala ebintu tiwaloka gurupu akali emaganjo ko kasazeeko oluguudo ne gabba abantu okumera kikasatu ne kagenda obugrupu obwodo obujjukira nti BBS Terefayina bukasolo obundoza enzibe eyo n'obumenyi bw'amateeka obw'ekika ekyo bwakendera ddala era kwenti mbadde nsaba tujjiwe operation ya polisi n'amagye ya Tokola abavubuka bali aba LD wadde balina obunafu bwabwe naye nga bakola kinene nnyo okulaba nga akalembereza kano ke tulina ddala mu bitundu bya Kampala n'emiriraano kuba gwe mutima gwa Uganda bakola kyamannyo okulaba ng'embeera ebadde wadde so sirowooza nti mukubeerawo kwabwe tekwali kulungi kwali kulungi era operation eyo ekyagenda mu maaso lwakuba nti ku scale etali ya waggulu nnyo ngeri bwekalo ki bwe yali tugambe nti okukendeezaamu kwabwe kwekuleese bino ebirala ebigenda mu maaso kati naye ate bino saagala kukyogera bwe nti kuba bino byeyawulidde olw'ensonga nti byoyogerako abantu kuba amasasi abamanyikiddwa bagamba nti wa polisi gundi obusikale gundi akubye gundi embeera ebadde bweti tikino kibadde bwekiti ono akubye bwati abadde ono abadde agula ennyumba oli n'amwekanga n'akuba amasasi
bwebitembeera bweri ya tyono musirikale ono obwa akutte mundu ono akubye ono embeera eri bweti obusibe bumenyi bw'amateeka bwetwogera ku n'obumenyi bw'amateeka netwagala okuliyo bwabanga communal kyabantu bajja mu kitundu lw'ekiti nti southern northern bypass southwest teyitwamu mulimu abavubuka batega ne basalako oluguudo ne bakuba bupevazi ne bak embeera eyo subira nti embeera eyo yakendirira ddala obubbi bw'ebisolo jukiro bwali bw'amaanyi nnyo ti abantu bajja mu kitundu ne babba ente zonna enkoko zonna mu kitundu ne bagenda obwabanga mu abantu gye bawangaalira obwo bwasalibwa eddagala suubira nnyo butereevu tugende ku buno kati obuliwo bweyogeddeko nti bwo bweyawulidde nti obaoliawo n'omuntu ategeerekeka waliwo ebintu nga bisatu.